Onnyukidde olunaku olwaleero nga waliwo abantu abateebereza okubeera wakati w'abasatu n'abana abafiiridde mu kabenje ddekabusa akagudde ku luguudo Lumansanjala oluva e Jjinja okudda e Kampala wakati w'essundiro ly'amafuta eriyitibwa erya Coastalina awamu ne poliisi ey'enjulu ekumpi n'ekyuma kimanyiddwa ng'ekya Bavima Steel wali eri ku bitundu eby'oku Nayiro. Tukitegeddeko nti embeera y'akabenje kano ebaddemu emmotoka ssatu era nga eviiriddeko omugetteko gw'ebidduka nga mu kiseera kino abantu ba bulijjo abadda mu bitundu eby'embikko tebakyasobola kusala n'abava ku ludda olw'Obukampala okudda wano mu kibuga eky'Ejjinja tebakyasobola kusala oluvannyuma lw'emmotoka eziyimiridde okuviira ddala ku roundabout ey'Ambakooti okutuuka mu bitundu eby'oku Nayiro. Abamu ku bantu abeerabiddeko n'agaabwe aboogezeganyizaamuko naffe batubuulidde nti wabaddewo embeera ey'omugoba w'ekimotoka ekibadde kyetisse bagaasi abadde agezaako okuba nga bw'atyo yeebalama ekinnya ekiri mu kitundu kino ky'okukkakkana nga bw'atyo mu butongole emulemeredde n'eryoka eyingira emmotoka endala ssatu n'ezigoyaagoya. Abamu ku bantu abagamba okuba nti bwe bali bafunye ebisago eby'amaanyi babadde mu mmotoka ez'enjawulo okubadde emmotoka eya takisi, emmotoka eya Costa n'emmotoka endala era ng'amawulire agava mu kitundu ekyo galaga nti wabaddewo embeera y'okubaddusa mu malwaliro ag'enjawulo okuli eddwaliro ekkulu ery'Ejjinja okusobola okuweebwa obujjanjabi nga taasibewo taasulawo yali ku mimwa gy'abawerako. Kyokka waliwo abamu ku mmotoka beenyize ababadde mu mmotoka ya takisi nga kigambibwa okuba nti bandibanga abantu abateebereza okubeera wa basatu n'abana baluguzeemu obulamu. Abamu ku beerabiddeko n'agabo aboogezeganyizaamuko naffe basinzidde wano olwoka bagenda mu maaso n'okuba nga tebatottola akabenje kano engeri gye kaguddewo n'omugotteko gw'ebidduka oguliwo. Erinnya n'eddoboozi Ali Kiwoko erisimbye ku bwakansala bwa ku divizoni wano Kyabaggu ne Naava. Motoka waliwo takisi, waliwo waliwo ne tuleera, waliwo ne Costa, ziri emmotoka ssatu. Ewaabwe kyava ku mukono gwakyo kyalumba Costa wamu ne owa takisi ayenze kutaasa abantu abasule mu lukonko kyamwagaanayo ye okumaliza ng'omutwe gwa Costa gwona gwona feera ebaire gaasi engirire takisi yona yona yasaanawo yira bwetwogera bali kutolawo saawa zino aye era dereva wa feera ya bagaasi yakaalimu gye bali kugezaako okutaasa wano. Dereva wa takisi ye akonfamingirwa saawa zino then mu Costa temubeire afiire aye baviirewo n'ebisago by'amaanyi oba banaataasibwa oba banaawona oba kyayi nga suubira babe mu maiso bonabona ku dereva bonabona bataasibwaku aye bagiye n'ebisago nga by'amaanyi.